nga bwe baalugera nti obulamu bwe bugagga abantu bangi banyikira okugenda mu ddwaliro okulaba nga balamu bulungi ate ng'abandi baasalawo okwejjanjaba ekintu abasawo kye bagamba nti kya bulabe. Leero Uganda yegasse ku nsi yonna kukuza olunaku lw'obulwadde bwa Hepatitis B olutambulidde ku mulamwa okugamba nti One Life One Liver. Obulwadde buno bwonoona ekibumba. Singa omuntu alwawo okujjanjabibwa asobola okufuna kokolo w'ekibumba nga Dr. Kalibala Sendiwa okuva mu ddwaliro lye Mengo bw'annyonnyola. Ebiseera ebisinga obuwuka buno tyoba na bubonero bwonna okugyako nga bumaze okukola ki okusiriza ekibumba. Dr. Kalibala atunnyonnyodde engeri omuntu gy'akwatibwamu obulwadde buno. Babufunamu okwegatta nga teweesabise ate bukwate emirundi kumi okusinga siriimu ngatoyinza kgendayo n'osimatu ne maama waba bulina ng'afunye olubuto ayinza okusiga akawuka kano omwana we ng'amuzaala oba ng'ali mu lubuto n'abamu babufuna osinga bakwata mu musaayi gw'oyo abulina kubanga singa omukwatamu omusaayi gu omusaayi ne gukuyiikira tinga wano waggulu w'omukono obuwuka bubanga bubaawo nga bungi nnyo busensera ne buyita mu butuli oba sikini baita sikini powe naye n'obufuna. Okusinziira ku alipoota aba Hepatitis Aid Organization mu mwaka gwa 2022 yalaga nti Bannayuganda abasoba mu 10 be bafa obulwadde buno. Jjukira nti obulwadde bwa Hepatitis B tebuwona wabula ng'eddagala erikuweebwa likuyambako okubweweeza. Kyandibadde kirungi omuntu wamala n'asangibwa nga tabulina ne yeegemesa. Okukebera Hepatitis B kikwata 12% ate okugema 200% bulijjo tugema emirundi 3 lw'ozze ne wayita omwezi n'oddamu ne wayita emyezi 6 n'omalayo nga lw'ojja osasula 200% bagende mu malwaliro amanene obaki babakebera Hepatitis B abakulu awoli ne babanga tomulina bagemebwe. Josephine Lunkuse ne Dorina Mbire bakusakidde gwirino ku Bukedde TV.